chwa mufumbiro ogwo tulina ye waiswa. Yes sir. Njagala tuolekereko ku Twitter ebigambo ebyayogerwa muna maje geno muhoozi kaine rugaba kumkutu ogwa Twitter na atuka no kugamba nti tekimutwalira sabiti biri ngejeri adumira tinaba kuwamba Kenya ulwamala okubyogera kitawe na mujja ko budumizi bwa majagu okutaka wabula na mwongera ejinja tandikirawo nakisoka bana Uganda sagala babuze buze bino bino ebiriwo bitegeke bino ebiriwo bitegeke tewabaddewo ebigambo byateka ku Twitter byali birowoozo bya tatawe byali birowoozo bya tatawe edo mwana yavayo buvinayo gere emboozi gye banyumye waka nze nina katabani kange naye ebiseera ebyo nagenda okulaba nga nako kakwata essimu nekoogera nga nze bwe njogera nga bwe kakwata ensawo nako kaagala kagikwate nga bwe njikwata kakati omwana omuto agendera nnyo ku ngeri gy'abakuziddwamu nze ndowooza bamwebaziza era bamukuziza okuba nti muvumi mulungi era asobola okutankuula entalo mu nsi endala nerwana naffe. Of course ebyokulowooza nti tusobola okuba Nairobi sirowooza nti munnayuganda alowooza kyabadde kisoboka naye ekikulaga ekikula ky'omuntu bwe twogerako olwaleero nga bannansi n'ekizibu ekitutunuulidde maaso tugenda kukkiriza eyo statement sikutegedde bulungi nti broader picture munnayuganda tunuulira ekizibu kye tulina nga bannansi n'ekitunuulidde maaso ku kye bavuga era kikuwa amaanyi n'obuvumu n'obuvunaanyizibwa obuteetuulako twanganga ekizibu kino bw'obanga okirabye nga kigenda kubeera kizibu buno obubaka bwa munnayuganda kuba bino bye bakola saagala tulowooze nti ebyo eri omunnayuganda abiraba ng'ebipya obwo buswavu ffenna twabumanya webuli tewaliiwo kintu kigenda kusukka kuswaza Uganda eno mbabuulira ng'abantu abaakubwa mu November 18-19 omwali n'abakazi abaweereza emmere omwali abaana abasomi omwali omukyala omunyankole gw'enzijjukira obulungi gwe baakubira mu mbaawo omwali omukyala yali mu taxi ng'agenda ka nina omuvubuka Emmanuel niwo muhoozi baamukuba amasasi eryantonde paka n'olwaleero omubiri gwe guvunda amasasi abiri wantu walinawo obusobozi bugajjamu ali lyantonde kakati bino golowooza nti okuwa omuntu obwajjeno kisinga omuntu okufa okuwa omuntu obwajjeno kisinga omuntu nagamba nti ekigambo jjeno okigera lwaki ogerageranya obwajjeno kukufa kubanga wano tusobola kuba bano babufunye kutta bannansi tewaliiwo nsi gye bawa muntu kirabo kyonna mu maje ng'ate akoledde bagimuwa kutulugunya bannansi be akoledde bagikuwa okuba nti oyambye bannansi bo okubajja mu kutulugunyizibwa bano batulugunya bannansi ne bewa emidaali kyovola bajapa ejapa era nenkyasobola okumugamba nti field marsh kati amasholingaki yaeventingaki mu maje yaeventingaki kyovaolaba nti ne qualification z'ababadde bayinza okumuteekako foster geno era eyagimutaddeko tasaanidde kubanga bakugamba nti foster geno omuntu alina ogakuteekako aba commander in chief naye ono era balonze muganda we atalina nawaali mu magye ga Uganda amuteekako kubanga kintu kya waka magye ga waka gakuuma waka ono mukyala we ono taata we magye gakuuma waka si magye gaggwanga kuba amagye g'eggwanga galina constitution nti geno muhoozi singa abadde muhoozi nga geno mutuufu yandibadde ali mu geno court martial si Machete si Kalanzi si Olivia Lutaya si Motive Kasaga ebigambo bya muhoozi bye yateeka ku Twitter bimutwaza mu kooti ya
bitya echa gobia yabadde agenda kuleta ate baamugobie bagamba baamugobie baamujeko obuvunaanyizibwa kati akola ki omanya kayima kapao kasero yagenda unuma mepuna marungu yabulireyo mutsalo